الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أبطل بابارون جيكور تيمبر السلام تي في نقابل الجو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تلي بام كسان ناتي ورواليرو تكوميهو نغاتوفو ديمو رمانزاني نتوالو مكسان بنو باكو لسايو وكسيبو مزيقو رمضان إيران توالو مكسان بنو بيبازا وكسالي سوالا يا عيد Karano katukomiyeo ila tugeina maso ni nsomesa ya feya ulijo. Nsomesa ya feyo itambula ni mpisa. Mpisa zino tuwazi tambula okuva mbitundu vingi wakupa mumbela nyingi. Tuatambuzi mpisa katuogera kuzafi na haba antuba nafi. Tuogera kuzafi na haba fumbo. Tuogera kumpisa zafi na haba zadi. Tuogera kumpisa zafi na haba nganda. Paka leto watu kwa batu ino baisa. Ni olu aliru. Enseno situjirimu feka. Allah bayali ato onde enseno ya tira mwebi ntubinji. Matu weu njinebimu ya tuko tuga matimataa lakum wali anaamikum. Ebi mwabi tere demonsimu nonga biyako ya gara kwa fe. Olusi nensoro za fe. Katibu wawe langa yibitu wa mumbele fana na wetu. Atira mulimugu wa fe okumanya tuina okwe isa tutia. Nebyo bye tuwangala nabyo olwalero runo olumutegeera obulungi mwena akawungeezi kano tugenda kumanya eneyisa gye tulina oba enkolagana gye tulina okukolaganamu n'ebisolo ebisolo bye twogerako birimu ebika bya mirundi ng'esatu waliwo ebisolo bye tuwangala nabyo nga n'okubirya tubirya ng'embuzi ngente nebigwa mukowe elyo ate tulina n'ebisolo ebirala nga tuwangala nabyo naye nga tetubirya nga pushi n'embwa kati wenjogera bwente musiramu agati ate n'embwa nayo yii naye tuwangala nayo asokwata amateeka gaayo naye tetugirya newankubadde nga waliyo abantu abazirya ng'abachina n'abalala naye ffe tetubirya Niwabirawe bisolo nga bya mu nsiko ibine bibiri mwengeri biri byo mu nsiko njogale byo mu nsiko kitegeeza ebiwangalira mu nsiko ebyo nno byo nabyo byangeri biri walobye tulya era nabyo tutalya ne wankubadengera nabyo bisolo byo mu nsiko bwalobye bakyusa ne bifanagana nga ebyawaka okugeza nga embogo olwalero Mubitundu ebimu munsezi mu embogo bazirunda ngete. Ndala bobo genzeke buyindi ojja kulebe dalange embogo bazirunda. So abooluganda eyo naje muri na fenaje tuli twagala okumanya eneyisa yaffe n'ebisolo. Kya buvunanyizibwa eri omusiraamu yenna. Kya buvunanyizibwa eri omuntu yenna. Kya buvunanyizibwa eri omukkiriza yenna. Okumanya nti Allah yamuteeka mu nsi muno naye ensi tagiwangaliramu yekka alinamu n'ebiramu ebirala ebiwangaliramu ebiramu ebyo ebirala ebiwangaliramu birina obwetaavu gyali naye alina obwetaavu gye biri nkankoba okuba ekifaananyi kitono nnyo batono nnyo naddala mu Uganda yaffe neyaleero abasimba amapeera naye ebinyonyi ebyo bye tuwangala nabyo Oba ebitambula by'ebintu ebituyambako okusimba amapeera. Kigenda ne kirya eppeera, ne kiriramu obusigo, ne kigenda gye kituuse, ate gye kituuse bwe kimala okusuula ebikiri munda ng'obusa, ate buvaamu ensigo ne zimeramu eppeera eddala. N'olwekyo ekyo njagadde kulaga mugaso gw'ebyo bye tulina ng'ebiramu. N'olwekyo nno mu mpisa ze twagenda maaso nazo. Twagamba oba tujja gamba nti empisa ze tulina okuyisaamu ebisolo oba n'ebinyonyi byakwo. Ekisookera ddala it'aamuha wa saqiyuha idha ja'at. Tulina okuwa ebisolo bye tuwangala nabyo emmere n'okubinywesa ne bifuna amazzi. Wano nno wakulu nnyo naddala ku bannaffe abalunda enkoko zino ennansi. Ekisooka toziteerawo we zinywera n'embuzi zino entonotono ze tulina mbuzi bbiri ssatu eziri awaka toziteereddewo mazzi ge zigenda kunywa
ato chimi agagota dewe sepishi eliyao embuzi boja noji kuba negera tenywa mazzi gange tenywa mazzi gange katenywa mugani nga gojira bilira nolecho chikulu nnyo okubera nga ensolo eyo ogirise emmere nekuta era bo chikole ekyo awamu nokubanga olunda iyo yakulya olinamu empeera nabi sallallahu alayhi wasallam yatugamba fi kulli dhati kabidin harra ajrun buli kyonna ekirina ekibumba ekiramu ekitambula ekibuguma amakulu ekintu ekitambula bw'okikola n'okirabirira obulungi olinamu empeera n'embwa yennyini nga batwajogeddeko tujja gituukako olinamu empeera ne pusi yennyini olinamu empeera so nga ate era kitegeeza nti bw'obeera nga tokikutte bulungi era tolinaamu mpeera kyava tugamba nabbi sallallahu alaihi wasallam man la yarham la yurham hadithi eri mu Baihaqi egamba nti man la yarham la yurham taib teri mu Baihaqi eri mu Bukhari man la yarham la yurham atasaasira tasaasibwa ebisolo byennyini tebijja kusaasira kyobola olwaliro omuntu atalina kisa ku nsolo tebawangala bulungi nazo ne Allah tajja kusaasira naffe abantu situjja kusaasira kubanga situkulabamu mukisa gwonna oba mulamwa gwonna so n'olwekyo baganda bange ensolo zetulonda ezo tuziriise emmere zirye bulungi zikkute nabi salam yatugamba nti irham man fi l ard yarhamkum man fi ssamai mwenno bakulu mmwe musaasire ebiri ku nsi kuno yaali muggulu abeere ng'abasaasira okusaasira ekisolo kukiwa mmere yakulya kibeere nga kirya bulungi so mu mulimu gwe omukulu ennyo mu mpisa enkulu ennyo ensolo z'olunda embuzi z'olunda ente z'olunda n'ebirala bino byolabirira binyonyi okukikakatako okubiriisa n'okubinywesa kasita wakkiriza neweewa omutawaana ogwo bw'owulira ng'ekitojja kukisobola tolunda beera ng'obireka empisa ey'okubiri gye tulina okuyisaamu ebisolo byaffe rahmatuha au rahmatuhunna wa ishfaqu alaiha tulina obbisaasira n'okubikwatirwa n'okubikwata empola nabbi sallallahu alaihi wasallam muzimu ku mpisa ze yali musajja mukwata mpola hatta ne ku bisolo kyobulabanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yasanga abantu baalina akanyonyi naye ng'akanyonyi ako bakafudde tageti baana abasahaba balina akanyonyi naye nga bakafudde tageti oli bakatadde webakatadde ono akuba ejjinja aweereza ejjinja nkateebye nkapimye ekyonna abaddugavu tulina omuze ntera okigamba abantu nti abaddugavu tulina omuze gwa bintu bibiri ekisooka tuyiga bye tutaalye ekyokubiri tutereka bye tutakyalinako mugaso osanga omusajja nga ajjuza ekeesi oba omukyala ajjuza ekeesi erimu engoye omubuuza zakiranga nti nesi kyazirinako nsonga nosanga esitowa y'omuddugavu era kyobalaba tetugwako biku yadde ebiyenje tebigwa mu nyumba zaffe ebiku n'ebyenje n'ekukunyi naye kireeta ebiku n'ekukunyi mu nyumba zaffe kiri ekintu eki tutereka bintu ebitalina mugaso mu nyumba zaffe kakati n'olwekyo n'ekisolo kino tukisaasire tokiyigga nga togenda kirya tokitta nga togenda kirya okugyako bye tunaalaba ebiteekeddwa okuttibwa nabyo kyava agamba nti la'ana llahu man ittakhadha shay'an fihi ruhun arada gharadan man ittakhadha shay'un fihi ruhun gharadan rawahu lbukhariyu allah yakolimira omuntu addire ekintu kyonna ekirina omutima naye ng'akitaddewo mu ngeri yokibonereza oba mu ngeri yokifuula nga tageti mugamba nti ngenda kuba tageti n'oteeka wali embuzi oba endiga oba otaddewo pusi n'okasiba bulungi nogamba nti anaakateeba ne mutandika okukasuka amayinja mu kateebe obeera oli mu kolimira kwa allah bwe tugamba ekigambo la'an allaanu taani kalimatu la'ani taani attardu min rahmatillah nti allah akugobye mu kusaasira kwe bw'ova mu kusaasira kwa allah onoogenda mukwani n'olwekyo njagala obakubiriza baganda bange abali nti mu mulimu gwaffe ebisolo mu mpisa zaffe n'ebisolo rahmatuha wa ishfaqu alaiha okubikwata obulungi n'okubisaasira nabwe kyava atugamba ku bantu abo
ababonya erensoro okumanya okukisa kya kukuru nnyo bwe ensoro nga mu buwangaazi bwaye wangala n'abaana baayo tobagijjaako nadda wali ensolo nga yo tekolagana ze ndi musajja mulunzi wa ndiga naye ndiga bwesula n'omwana bwetasula na mwana gwayo nnaku ssatu teddayo gulabirira egugaana eguzira kuba ye ndiga basula n'omwana gwe n'abaganda be bajja olugero olugamba nti ebigwa bitalaze waddiga kyava atambula n'omwana gwe ye wandiga taleka mwana gwe mabega era endiga kasita ogiresa omwana kakati mu rahma eyo gikwate bulungi ogirekere omwana wo bwonaogaana ogirekera omwana ogirekera omwana gwayo sorry bwonaogaana ogirekera omwana gwayo endiga egenda kudduka tejja kubeera nga egulabirira nabbi sallallahu alaihi wasallama kyava agamba nti manfajaa hadhihi biwaladiha warudda alaiha walada yasanga nabi sallama abantu nga babonyabonye ensolo bagijjeko omwana gwayo naga nti abaayo manfaja hadhihi biwaladiha ani alumiza ani akoseza ensolo eno ku mwana gwayo n'atagujiwa bulungi farudu alaiha walada mugiddize omwana gwayo ensolo naye banetubeere bamazima bantu mmwe gwegwegwe atudde awandaba olwaliro okufuna ekikudde ku mwana wo owulira bubi gwolowooza ki ku nsolo olaba n'embuzi erina eddalu etabaala eno n'eri naye bweba yazadde omwana bw'okwata ku mwana gwayo ekugoberera teyinza kutambula butambuzi n'egenda nolwekyo nabbi saa sallama yasanga abantu basahaba mubamasahaba nga habasu basibye ensolo bagisibye bajawuddeko n'omwana gwayo n'abaga nti abaayi man fajaa hadhihi biwaladiha ani atabudde ensolo eno n'ajawula n'omwana gwayo farudu alaiha waladaha mugiddize omwana gwayo n'olwekyo ekyo nakyo kigambo kikulu nnyo okubeera nga tukinebe kibeera kinyonyi nakyo tomala ga kijjako omwana gwakyo okujjako nga waliwo ensonga ezitegerekese obulungi eyo nayo mpisa gye tulina okuyisaamu ebisolo kino n'abaluzi kibakwatako nnyo nti newankubadde okwawula ensolo kubaawo naye yawula ezi ezaawulikika ezitayawulikika tozaawula nina mukwano gwange bamuyita Dr. Ibrahim Matovu ye yangamba alina ewuwe ente ye ekisooka tebagikama ebyokkama yabigaana ebyokkama yabigaana ne bweba ezadde omwana gwayo guyonkamata ekyokubiri tebagijjaako omwana ekyo kika kyante weekiri nakyo era lumwanyumiza ngamba nti bakwata ku nte eyo bagimujjako oli eyakwata ku nte n'agijjako omwana gwayo olunaku lulamba baasiiba beeyigga n'ente eyo ng'ente emuyigga emuguddeko olutalo yadduka n'alinnya n'omuti n'asooka asirikirako eyo ng'ente etabuse bagijjako omwana kakati ebintu ebyo omwana oyo gwolaba n'abantu mwebali abaagala abaana baabwe ne batuuka ku siteegi empanvu n'ebisolo bwe biri so tubikwatirwe ekisa era tubisaasire olw'abaana baabyo abo ensonga ey'okusatu gye tulina okuyisaamu era no gyegendereze kubanga yeewuunyisa irahatuha inda dhabuhiha allahu akbar ensolo eyo ogikakkanye ogiwummuze bulungi wadde mu kugisala ensolo ogenda kugiri era gitutte mu lufula gikwate bulungi inda dhabuhiha mukaseera k'okugisala ng'ogenda kugirya ekyo nabbi saa salama yakireeterako ne hadithi namba ng'atugamba inna allaha kataba al ihsaana ala kulli shay'in allah yatulaalikako okulongoosa ku buli kintu buli kintu kyonna allah yatulaalikako okukirongoosa n'atuwa bino wammanga fa idha qataltum fa ahsinu al qitla ne bwe mbanga musazeewo kutta mulongoose okutta kyengamba waliyinza okubeerawo oba kutta nsolo oba kyonna ekyetagisa okutta fa ahsinu al qitla mukitte bulungi wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha ne bwe mba mugenda kusala musale bulungi ngamba okusala kuno okwokubeera omuyita okukinjaaja tuslota ne bwobeera ogenda kusala kintu kisale bulungi nabbi n'agamba nti waliyuriha ahadakum dhabihatahu awummuze bulungi kyagenda okusala waliyuhidda shafaratahu n'ekiso ky'ogenda okusazisa kibeere kyogi ebintu ebyo bikulu njagala tugende mpolampola olwaleero lowooza ku musajja aleeta ente okugijja enakaseke okugijja enakasongola okugijja embalala
okujijja eryantonde newalala engeri gyosibamu ente ku motoka laba mubutuufu bakubuza nokubuza kati tugenda zisala naye nabbi agambye ti agikwate bulungi naye ente eyo gyoyogerako oba gyetwogerako yente gyetugamba nti ogenda kugisala naye laba gyoleeta okugulu kuli bweru omukiro ogusibye guli waggulu gwebeeta ogisibye amayembe gali waggulu ejyefulula ejjovu n'ebintu ebirala ebifaanaganako ng'ebyo nolwekyo abooluganda njagala kubategeeza ti nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti abange inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay'in nolwekyo abooluganda ku nsonga gyetwogerako ey'okubeera nti obumuuza kati twadde twogera kummwe abantu oba tukyayogera kummwe abantu abatikka ente ente ezo zisaasire bwabanga nabi muhammad saa sallam agati inna allaha kataba al ihsana ala kulli shay'in allah yatulalikako okulongoosa ku buli kintu kyonna mukinjaje gwe mutisi wa nte gwa zeetikka okuzijja gye ziva singa olwaleero gwe bakuteeka bubi ku mmotoka nga bakutwala mu kkomera ne bakuteeka bubi owulira otya kubaka nkubye ekifaananyi kyakkomera lwa nsonga naawe oba ogireeta kugisala naye nabbi yatuuka ku siteeji egamba nti aa idha kataltum fa ahsinu l kitla ne bwekubeera kutta mulongoose mu nzita wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha n'okusala musale mu nsala ennungi waliyuhidda ahadakum shafaratahu gezaako okwogiwaza ekiso kyogenda okusazisa ensolo nammwe abagenda okusala ensolo mwekyo abakinjaje njagala kubeebaza ebisobyo byammwe bibeera byogi bulungi naddala babeera mu lufula ekizibu kyammwe kiri mundeeta gyemuleetamu nte ezo n'entwala gye muzitwalamu okuzisala si kyabuvunaanyizibwa okutwala ento gisalira bwe basalidde ginnaayo okunya nga olongoosezaawo naye bwewunya ku musayi eyisibwa bubi ekyo mukimanyi n'ensolo endala bwe zityo nabbi n'agamba nti waliyuriha ahadakum dhabihatahu awo muze kyasaze bulungi nga n'ekiso kyogi bulungi nnyo eyo hadithi rawahu elimamu musilimu kitabu dhabaih nolwekyo abooluganda bwetuba nga twagala empisa ennungi ekyo tukitunuulire nakyo nga kikulu nnyo kubanga ebisolo ebyo nabyo byetaaga okubeera nga biweebwa ekitiibwa mwekyo njagala tuyigemu ekintu kimu nti ebintu byonna byetuwangaala nabyo bitubanja ekitiibwa bitubanja omukwano bitubanja okubeera obumu nabyo wadde nga tugenda kubeera nga tubirya ebyonna bwe tunaabeera nga tubikoze bulungi ne tutambula bulungi mu mbeera ezifaanana bwe zityo tujja kubeera nga tukoze ekyo allah subhanahu wataala kyayagala ezo zempisa z'obusiraamu weewunya obusiraamu okumanya allah yabutuwanga nsonga nkulu n'otuuka n'okubeera nga bukulagira empisa gyogenda okuyisaamu ensolo ensolo temulina lulimi lwemwogera temulina mbeera temulya mmere y'emu naye empisa gyoziyisaamu yeyo allah subhanahu wataala gyayagala era bona obaoziyisiza bwotyo zijja kubeera nga nnungi nolwekyo irahatiha inda dhabuhiha ekisolo ekyo okukiwummuza obulungi ng'okisaze munono mulimu n'embeera tosala nsolo n'ogita nedduka aa tosala nkoko n'ogireka neebuukabuuka mu bbanga gisibe bulungi gikwate ogibeere ngaturiha ogiwummuza bulungi n'ebeera ng'ewummula solema kuwuza nti epaapaala aa beera ng'ogikuuma bulungi ebeere ng'etambula bulungi insha allahu taala tujja kubeera nga tufunamu njagala okutwala omukisa guno bategeeza nti katugende nate tunywe ku lwendo lw'amazzi bwe tunaamala okunywa olwendo lw'amazzi tukomewo njagala kusaba oli yenna abadde tanaba kutuuka naawe tuuka ojje tubeere nga insha allah tutambuza omulimu guno ate oli erimu yaffe bulungi assalamu alaikum.